Teyagala kulaga Sendusu buba n'agenda ng'amusonga mubeera babombiriri. Bwamugani gwe sirika ono tewali mutawaana. Sendusu ndi oyo omuyita otajja singa bamanya abasajja ab'oku byalo beefasaafasa nze simumanyi nakumumanya. Sendusu yawulira ng'omugongo gumusimbye amakato omuwala gw'otaddemu essente ezenkanidde awo ye yalimanga mayirungi weekasenge. Amayirungi ne gatuuka ekiseera nga ssente ziweddewo ajjukira engeri gye yagenda maaso n'okuŋŋaŋalamu. Kye nagenda omusajja asobola okugenda ku muganga n'akutega eddagala ne weereeta wekka. Kakati musajja wattu awulira ddala mutuufu aa kyajamye yawulira nga kigenze wala. Ajjukiramu omukazi ono yabalaba kutta ne Sendusu amagezi gonna ngalaba n'atandika oteekateeka amagezi ag'okufuna omuwala ono. Abo bonna abakuŋŋaanye kuŋŋaanye bonna bebe bonna nteeka obbakuba nze ndi mulwanyi nja kulwana paka kwasembayo. Kati ayagala abakuŋŋaanye yakube bakube. Kyova olaba yagamba mukamu 50,000 abamukuŋŋaanyize mbu ye abalinnya erinnya abasaanyeewo asigala omu. Mulimu amagezi agakugira ng'olowooza amagezi naye nga busiru mu mutwe. Tuuseewo sikulaba ne ŋŋamba nno ono Kakati abali wano ku lubalaza kono ne ha ntuuseewo nga sikulaba ne ŋŋamba konze ono yalazeewa kandi wano sirikidde eno. Kumbe oli eno osirikidde eno. Nkutte enkalu otudde nkutte simazi baaside sima bubaga pate byakoze bite kati taata byabulirawa. Ye baaside temwagikola. Yamuyiiya oluyiiya mukyalo byonna bye yamugamba tamanyi gye byabulira. Omanyi okubeera nga mukogo weesiga ate yakyasinza okubeera ow'obulabe. Nina akapya taata. Nina akapya taata sooka olindeko. Kati kino njagala okinkwase bwe kuba kumusitula paka wuwo mu nju Wulira. Nga mukuteredde ebidira tommanja. Wulira. Wamanya okumanya bye njagala kati era ozze okunjiiya. Nzisobola kuyiiya. Akimanyi nti naamuyiiya sinze kuyiiya leero ndi siriyasi. Okumanya nti muyaaye. Okumanya nti oli omuwala muyaaye nagenze ne mufumbafumba byasose n'atya. Kakati njagala tumuyiye guno omulundi omulala. Kuba oyo gwe neesiga. Kuba kakati oyo gwe neesiga nga nze nga ye. Kati ono tujogesigwa munyirivu. Munyirivu. Bakuba sizze na simu nandikulaze ebifaananyi bye. Kakati alina omulala gwe yataddewo oli aganye. Nagayi Mukama Katonda. Toyinza kudda ku oli mubi nnyo. Alina omulala gwe yaseetinze jjukira oli omupya eyazze Namugenyi. Munyirivu mwana muto. Oli Namugenyi bamaze omuliiramu ddiiru y'enkola yaabwe. Amuwanira naamu oli naamu muleke oli naamu munyirivu mwana muto otumwa twansalika nnyindo kasaale. Nze naye kyantabula kyovula ebintu byakyo nabivaamu. Omukazi naye ddala mutuufu kye kyamutula nange kyantabula ebintu byakyo nabivaamu kyannyinaze ekyo. Tekisalawo tekikutula. Kisooka olindeko lwaki tayagala kubeera nga akwatagana n'abasajja oba nga yakola bukozi mabeere nga nekigaa nti kino kyamukoledde tekibaawula. Nabadde njagala kali akatamivu okamanyi waliwo akatamivu. Kano akasomba amazzi. Nako bw'okabuuza kagamba sirabako muntu asulawo. Kakati baagala kunga kyalo mwana muwala ono abasajja bakudde bawerera ddala. Naye teri n'omu yali agezezzaako kusumulula suluwale n'agisumulula. Ono agamba biveeko by'ogamba oteekateeka abantu ku kyalo balabe oba alina ekikyamu tukole ebirala twesasule naye byogambye ogenda simanyi kumwambula simanyi mulabe oba musajja oba mukyala. Mulimu abantu abazannya obubadi nga ssebo musajja naye nga yeefuula omukazi n'alyoka abakuula ng'emutuuka ku kyakwake takkiriza kwata ku kyakwake. Kati baagala basinkagane n'omukadde babyogere mukono ndowooza kyali bekyo ntusinkana ku bbaala ntumaliriza ensonga zino zonna zonna. Nanga firimu z'abaana baffe bantugamba kimu nti buy Uganda nate build Uganda bobu ku ntiko tokkirizanga kunyumiriza. Paka wuwo. Nze siremererwa butayi. Ayagala amuleete oli paka woono ko bw'ogambye. Kibi nnyo okubeera ng'oli mu egyo emyaka ng'okyalulunkana. Ono omwami emyaka gye gyakulukuta tegirina mu kwegamba. Tegiri mu gino egy'akawungeezi. Myaka gyakulukuta bukulukusi tejatulula butuluzi. Neesooka oliddeko. Kampadde kano akapya. Kitegeeza mba nina okuwagala ebyambe. Kano akapya ono akapya kanankolera akapya kanankolera. Alina owagala ebyambe. Gambe birina okuba sharp. Bwakaleeta nkayiseyiseemu nkatemeeteme mangu nkatemeeteme mangu nkatemeeteme mangu nkafundikire. Lwaki yeeteekamu transport akandeetera akalwadde ne kansiga obulwadde. Twetako eno eri mwana mulenzi ono Kaleefu. Alina mwana muwala wuuno. Ate ani abeera naye gy'ali. Ono mwana muwala otumwa alina nsalika. Newe mba nzize munne mu nsonga mba ndi serious. Kaleefu agamba ensonga zonna ayagala azigattaganye. Banga siddene kuba naakava mu tawuni. Nenga akanzije mbeereko eno mu kyalo omwana ow'obuwala nga w'e Kampala omulaba. Aba amanyi kye bayita okusiiga omudomo. Amaaso yenna wuuno aleze malere. Kaleefu naye afunye kyansi wano. Nasooka kwekanga mmanyi oba olina namagoye. Sooka olindeko. Okimanyi nasooka kwekanga ndowooza oba olina namagoye naye maama. Webale kusiima ssaala zammwe. Kaakati mwana muwala anyirira webale kusiima kireka webale kusiima kireka ssaala zammwe. Mboyanya. Kati yatandika bya mukwano mbw aboyaana. Aboyaana sooka olindeko oboyaana otya. Kyogamba osula teweebase nga nkunadde nga lumonde mu kikata. Bw'asula amoga asula atunula butunuzi ye mwana mulenzi Kaleefu engato modo ya zamani. Ayambala zino eza DJ Shafiru modo ya zamani. Sooka olindeko ogenzi gye nze nkukyalire. Sooka ombulire mu ngeri ki nkukyalireyo engaani. Sooka olindeko bw'ononkyalira tugenda beera n'enkolagana. Abavubuka abamu ebiro bino takayana n'abagamba jangu onkyalireko. Kakati bw'ogenda ewuwe n'oyingira mu kayumba ke najja atamba okwenkana enjuki. Nga bw'omanyi siri bulungi ate oyagala nkukyalire. Mulimu abaana abawala ng'omuteekateeka oyagala akyale otambe okwenkana enjuki naye nga ye ayinza okutegoba n'agamba kaakati nze ono naakayingira June mbadde naakava mu gundi mu Julaayi bintu ng'ebyo. Okolindeko ndabe ogambye wakava mu June then okakasa nti bw'oba ovudde mu June ojja nja kujja. Weebale nnyo neeyanzizza. Olina engeri gy'ongambyemu ekintu ekyo. Nonga ebyataatawo maama wo baabawa kasita buva mu June. Ajja kujja lunaku 2 zokka. Sajja bakwana Kaleefu naye amaze okubeera ng'akola ki? Akwasaganya ekintu. Jjukira mwana muwala. Yakavaawa mu kibuga yeefuula omupya. Amaze okubeera ng'akuula ani? Akuula Kaleefu lwaki nagamba sente zikutandikirawo bw'obeera wano. Ye yamuyita bakole bizinensi n'alowooza bino ebyokwetunda okutunda ebinyeebwa ku kkubo. Obadde okimanyi nti abakazi abasinga bwe batyo engeri gye beetundamu abeera waka naye ng'aleeta n'azzaawo n'aleeta n'aleeta. Yamusaba ze bamuwadde yajjayo mutwalo. Kano akatwalo okagiraani ono sente zaakola bamuwa mitwalo 250. Naawe ekintu kati singa omuntu wamundekedde. Singa omuntu wamundekedde nze amanyi engeri gye mbakwata mutomanyi namuginya ekikulu kukwata bantu. Kati yampadde mutwalo. Yampadde mutwalo kati omutwalo gugenda tuyamba kinayo kati buli omu afuna 15,000 gula zisobola otubeezaawo. Naye baaba atereka naawe. Nabikujjamu. Kireka bizinensi eno ekulemye ngenda gikujjamu. Soboka odda mu kibuga. Oboneebonereeyo otegeere kye kitegeeza. Nedda baaba. Ayagala adde mu kibuga aboneebonereeyo. Gumu n'ogukwata n'ogukkiriza. N'otira omusajja n'akuwa omutwalo n'ogukwata n'ogukkiriza omutwalo gumu. Naawe ate weebeeremu leka kubeera nga ffala. Lwansonga lwaki ngukutte mbadde naakamulaba omanyi kati nze nina sitayiro zange. Kitegeera. Bonna mwe alina sitayiro ze. Nze bwentyo bwe nkola ebyange ntandika nga atali siriyasi. Ate muge ndi kwegamba mugundi nja gendayo ewuwe kitegeeza nja mulimba muge jangu wano saasobodde then anyongere ssente endala. Ngola mwanyi. Beetaaga kukwata bulungi. Tekisoboka ekyo. Bw'atakutwalira mu mutwalo. Kati nno bw'atakutwalira mu mutwalo gw'anaamanya. Leka naawe ate. Anti akatwalo tekansanyudde. Akatwalo kano nange tekansanyudde okubeera nga bakuwa katwalo. Bigwera wa firimu eno tugenda maaso eri banga kyo nga nze nkuweereza n'agamba ku Muntu TV okwatanga obudde. Nagamba tubamu ne Nalongo Mugoba Nsonga. Nalongo Mugoba Nsonga nagamba akola ku bizibu ebyenjawulo byonna byonna. Tokkiriza kubeera eyo nga muno yobonaabona sente gwe gwe zibula kimu kigwa ku ggwe ng'ate omukyala asobola okukolako nga tomuwadde yadde n'ekikumi omala kuteerera n'olyoka osasula. Yita ku 0759 17 0094. Kakati mwana mula Naggayi naye we yajjira aba newasiibye oti yayagala nnyo abaana abobona kuba bizinensi wano eba ekula. Bw'ofuna omusajja n'omufunako 5 yaba alina 3 gwe ng'olina 2 oyinza n'ofunako ogumu. Nga lwaki sikwagala ate ono? Oleka tommatira nga lwaki sikwagala ate ono ndina sisita lange liba lyakava e Kampala. Sooka oyindeko sisita wo mu byonna nga temufaanagana. Mu byonna? Ogaye mu byonna. Bannange tufudde kino ekyalo mu butuufu kiguddeko ekyambika. Ekyalo kibadde ki? Ekyalo kibe kyedda ate n'oleeta abantu bano ogambe sisita mu byonna kasita oyogera akakagambo. Muganda wo baboyo yani. Yatandika omugambo leese ne muganda wo kono ne baboyo yani. Okaaba bulabika obubi tebulina kye. Abantu tobafaako bannaga ensi abakubakuba dda bwe bulabika bwe bwogera ennyo ke katalina mulamwa teri musajja akakwana ke kabi ke keeraga. Mukwano tulina gwe tuleeta ndekera ogamba tuleeta abasajja totusiriwalirako genda ove wa. Gye munaakoma. Gye munaakoma oleeta abasajja bagamba. Gye munaakoma mujja labayo abasajja mubayita bangu. Jjukira osobola okulya essente buli kaseera. N'olya ssente n'okula nga bw'oyagala naye ssebo gw'oba okola togiyita endiga buli kaseera eneebyokotese mutwe. Mulaba obugulu. Era baamuvuma mukazi wattu naye kandi avaawo bw'atyo. Tukyagenda maaso eri banga bujjo nga nze nkuweereza nagamba ku muntu ebyokukwatanga ebiseera. Nate era nga wooli we tuli bigwerawa ku mulundi guno. Kaakati waliwo olujuujumbi. N'ono lumbanga ndaga mwana muwala tasiba zikweya kasita oba ne ssente kye bayita ssente. Oba oli okuba bbulooka oba oli otya. Lujuujumbe ne wuuno. Lujuujumbe wuuno. Mama Michelle. Yajja ayita Miseero. Mama Michelle. Ayita Miseero. Mama Michelle. Nami ye yavaayo. Olwalaba ekipya n'ajjayo akaseko. Tonneeyogerezaako kisinika ebinnya. Onyirira bunyiriri. Ezimanyi nakumanya ku kyalo kino. Abadde azze kukima mazzi mbu.